Abalungi be basinga obungi ababi. Mwebale okulaba Dream TV. Dream TV neyita mukulu. Maama wange yampa erinnya mukulu, sinze neyita. Naye omwaka 2025 gwe tubaddeko nga twogerako, gwe njogerako, gwe ntandise okwogera nagwo, tujja kuba n'ebintu bingi nnyo by'okwogerako lwa nsonga. Mwaka muzibu, gugenda kuba muzibu. Tanuulu, nze ngiyise tanuulu. Waliwo Pastor Serwadde ebigambo yabinsinze obimanya, ajja kumbuulira, nja mubuuza ebigambo ebyo. Tanuulu, waliwo ebitofaali ebitazimba, ebizimba, simanyi biba bifiise, amannya gaabyo nja galeeta nga gategere. Naye ng'ekirala kiki kye njagala okwogera, nze singa omuntu ambuuza nti obubaka bwe wandiwadde omuntu mu mwaka guno omujja bwandibadde bubaka ki? Obubaka bwe nandimuwadde buli wano, nina conclusion olumu gye nakola nga egamba bweti nti bw'obanga okola omulimu, ng'omulimu ogwo tegukufuula muntu mulungi, jjukira abalungi be basinga ababi obungi. Bw'obanga olina omulimu gw'okola nga tegukufuula muntu mulungi, njagala okikkaatiriza ekintu ekyo. Bw'obanga olina omulimu gwonna gw'okola nga tegukufuula muntu mulungi, egyo seetaaga kwongerako, egyo emirimu mugimanyi. Lekeraawo okugukola, lekeraawo okukola ki? Okugukola. Noonya omulimu ogujja okukufuula omuntu omulungi. Ntya nzija noonya omulimu ogujja okufuula ki? Omuntu omulungi. Kubanga bw'oba teweemalirira oba nga teweemala nga tolina ssente, era bw'otyo bw'oliteemala ng'olina ssente. Bw'oba nga teweemala nga tolina ssente, era bw'otyo bw'otolyemala ng'olina ssente. Lwaki? Kubanga empeera ey'omulimu si ki kye tugufunamu. Empeera y'omulimu gwe tukola si ki kye tugufunamu ng'omusaala, wabula omulimu ogwo kye gutufuula. Wabula omulimu ogwo kye gutufuula. Kakati mbadde ngezaako kizza mu Luganda, kankisome kati omulundi gumu mu Luzungu tukitegeere mu bulambulukufu bwakyo nti if the job you are doing does not make you a better person but only earns you money, stop doing it and go look for a job that will make you a better person. For if you are not enough without money, you will neither be enough with it. Because the greatest reward is not what you get from what you do, but what you become by it. Ge magezi nze ge nandibadde ŋŋamba omuntu mu mwaka omujja nti omulimu gw'okola gukufuula muntu mulungi oba gukuwa ssente kyokka. Bwe guba gukuwa ssente kyokka, kitegeeza gwe teweemala, nga kyonoonya kiikyo. Omulimu gw'okukola gukufuula muntu mubi oba mulungi? Akati oyinza okwebuuza nti omusirikale bw'anoonya omulimu gw'obusirikale, obusirikale bumufuula muntu mulungi oba muntu mubi? Waliwo Bayibuli wegambira nti oyo ayeegomba okuba omusumba Aba yeegombye omulimu omulungi, omulimu omulungi, so si ye nti ye mulungi, wabula aba yeegombye omulimu ki? Omulungi. Kabe kasinga omulimu ogwo gufuula abantu ki? Abalungi. So omulimu omulungi gwe gwo gufuula abantu ki? Abalungi. So si omulimu ogufuula abantu ki? Ababi. Eno ewaffe mu byaki, entertainment, omulimu guno ogwaffe, 8% gufudde abantu ababi, gubafudde abantu ababi, abalaba bye tukola n'ababikola ffe ffennyini. Gutufudde abantu ababi. Tulina okuteebereza n'okwegendereza, tugambe nti omulimu tuguleke, kabe kasinga ekyo ekisinga, kubanga omulimu bwe gutuuka nagwo okufuula omuntu omubi, kigwanidde oguleke. Bwe guba nga gubadde gugezaako okufuula muntu mulungi, gukole n'omwoyo gumu. N'olw'ensonga eyo, nze nkugamba nti ekikulu si kyofuna mu mulimu gw'okola, wabula kyofuuka olw'omulimu ogwo gw'okola. Ofuuka ki? Muntu mubi oba muntu mulungi? Kale nno ndaba nti ekyo bwe tukimanya nti omulembe guno ogulimu okukolerera just nfunira wa, nfunira wa, nfunamu ki, ekyo kijja kutuleetera okufuuka abantu ki? Ababi. Kubanga nfunira wa tayinza kufuula muntu mulungi. Nfunira wa ojja kwagala okuweta n'emirimu, omulimu banange ojagala gukola mangu. Nze nina abantu abankolera wano. Kampe example, muba bangi mulina amamotoka, omuntu n'omugamba akole motoka, n'agula battery 70,000, n'ogimuwa, n'akomawo n'agamba ngitaddemu, enkeera nga tekola, toddayo kumulabako. Nfunira wa apapa, afuuka omuntu omubi. Kati oyo afuuka mubi gyendi, ate nange nfuuka mubi gyali, kuba atya okumwasanguza nti yankola kiri. Kale nno abavubuka, mukwate ekintu ekyo mutya nti si kyofuna mu mulimu kyekikulu, wabula kyofuuka. Cassius Clay yafuna sente nyingi nnyo, Muhammad Ali, mu kukuba ebikonde, naye olw'ebikonde ebyo nafuna, yafuna Parkinson disease, okukankana. Kwegamba bw'oba oteebereza n'oga nti ok, ddala yafuna sente ezo, naye ate laba omulimu gwe bwe gwamufuula omuntu atakyesobola kukola ki? Kufuga mubiri gwe. So sigamba nti kyali kibi oba yakola kibi, naye kyenkugamba nti omulimu gwokola gukufuula kyokola mu bbaala, ogenda kufuuka ki out of there ng'ovuddemu? Oweereza mu kanisa, ogenda kufuuka ki? Kanisa egenda kukufuula ki? Okola mu balooya, Bagenda kukufuula ki? Bakumpanya bagenda kukufuula ki? Mukujjukujju bukumpanya bagenda kukufuula ki? Oli looya, oli dokita, omulimu gugenda kukufuula ki? Dokita bano balina okwegendereza, kubanga omulimu gw'obwa dokita muzibu nnyo, naddala abo abakola ku bakyala, guyinza okufuula omwenzi. Owulidde? Ate nga n'omusaala ofuna, wagoberera musaala. Dokita afuna sente nyingi, n'ogoberera sente z'omusaala zewagoba, naye laba omulimu ate kyekugenda okukufuula ng'ogukoze, gugenda okufuula omwenzi omuzibu. Kyengezaako okunnyonnyola ekyo nti te omulimu gwokola, buli fenna, buli mulimu gwetukola gulina kyegutufuula. Ekyo kyegutufuula kirungi oba kibi? Okiraba, ndi kanyama ku bbaala oba ku disco, kanyama bampa n'omusaala. Naye okubeera kanyama, okubeera ku bbaala okwo kinfudde ki? Mukwanyi w'abakazi oba nedda? Gwe oli ku byakanyama, naye ng'ate obwakanyama bulina bukufuula eri ekintu ekirala ky'otamanyi. So twegendereze nti empeera y'omulimu gw'okola si ze ssente z'ofunamu, wabula ekyo ky'ofuuka olw'okugukola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo.